Disampo da tebi ntuga subscribe. Yo, don't go and look more good to go. Guys, this is Angela Kitumba. This is Nambo, I'm representing the one and only Cactus Fox. I'm say 256 subscribe. You can put channel subscribing. Please subscribe to Cactus Facts 256. Or to swap your name from Uganda in Uganda and then go to your Uganda and Baba Maj. My baby, don't forget. Nkwanirizza gwe nagenda maaso n'okubanga olaba bitukutera ku channel ya Feno Happy New Year 2021 mwaka gwe tutidde anyway uba nago gunaatubeerera nga guno bwe gubadde naye mumanyi ebyolyawo biyinza okuba ebirungi naye tugutandika na kalulu nzize n'ebimu ku ebyo ebibadde mu mwaka ogwa 2020 kuba gwo kwagala butayagala gugenze abasobodde okufuna abaagalwa officially waliwo n'abamu ku abo abaawukanye nja kuba nkuleetera alipoota etuukaganye ku mwaka guno ogwa 2020 biki ebibaddewo ate na biki ebyo ebibaddewo mu entertainment industry ebinyumye wamu n'ennyombo ezibaddewo ngenda kutandika n'omukwano guyita omuhabati omuyimbi gwe bayita Daddy Andre ate nga producer ate nga muwandiisi mulungi ono obadde ne scandals nyingi okwagala akawala mu studio ne kavayo ne kamulumiriza Nina Rose gwe yatwala mu bakadde be era n'agenda okukyala mu maka ga Nina Rose kyala kwali tekumanyiddwa yali awo era kyaleetera n'omuyimbi Katatumba Angela okuvaayo gamba nti ayina emotion namukubamu n'akayimbaawo tulinda Nina Rose kuzaala naye nga byebyo obolyawo Daddy Andre we bali kuwasa kubanga bino ebizibu by'ogamba nti oyagalira abakazi mu studio byali tebijja kkoma kati olina omukazi kitegeeza ngambo wazikendeeza tukwagaliza bisima sindalera baby ha! Sindi ono yagwa mukwano once again era mwami gwalina namproposingira gwe bayita Joel Atiku bannange era mu mwaka guno Zahara Toto ha! Zahara Toto we yayombera ne bawe bawe gwe bayita Don Solomon Sajono, neba yomba, nebi saturating ya kusecho media, wololololo, okuwa kakala Zahara Toto nedoni, naba ukanye, nebi yari omu habi manya, nebi wakubanja gado kuwa, kubichebio, ebi bade omu mwaka guno, ogwa bili abili, sinza kwela bila, juli mutesa sila, mkama katoda wa, juli mutesa sila teyaloza kubana be, teyaloza kubawe, Steven mutesa sila, pasito umuramba, nagena na afurubie vifana nyi, nga kisingo mkazi, nga gamba ntiba mpasizo mkazi, bino webisiaga nebitambule Uganda, mkama katonda wa isira hili echari wano mtesa sila chia tukola. Na hiya vayo na gamba, siri mareni, siri single, I'm not searching, but I'm just confused. Sino unya, I'm not divorced, I'm not searching, I'm not single, I'm not married, but I'm confused. Na ye, nagenze kudamu kumulaba nga sisinka nyabana be Esther na Ezekiel nga wali very happy. Kale no mwaka biwadde mu bintu bingi. Biniganta, sinza mwera bila, yali musikando. Eyo mwale ya vayo na mgamba nti ya muzala mwabana. Iyo babi haku mawa. Temu watu wakudieni eba sebo, reporter zaali zitia. Omwana amula bilira, wabijia mauli lebya kila. Hile bintu ya fetetu ya gala mu media, bambi. Mukonsentratinge ku bintu byammwe ku hype yammwe eyamba abantu abo be musuubira nti yasobola obayamba naye nze kyendaba si kirungi nnyo okubeera nga ensonga bwe ziti abantu bazijanjawaza nnyo ne balemu okujanjawaza ate ebintu bye tuba tukoze mu bulamu so mu lwekyo ffe tuli bulungi tetwagala mawulire era kyekyo abantu abakola bino ebintu bali balina ensonga zaabwe maybe because business mumanyi social media ye Uganda ne business engeri jetambula mchegera so ndoza checho just today ne mchala we na yeye mku scandal okukakana ngo mchala no byagenze nenga just da akabira ku social media oku ngagamba banange omchala ne siwu banange wololololo nayo bibadde muno mu mwaka ogwa 2020 baba no mu mwaka ogwa 2020 abasobodde okwera go muhabbati chiko ya chale wa mchala we msajo ofranzi wa icho chai nokola Patrick Salvador yo nembaga negwa na siringira dala Daphne na mutwara Eric Omondi ne Shakira nabone babange ekintu bakikwasaganya Eric Omondi mu comedian yono ne yeye yachikola ruvanyuma lwa Salvador sinza kwera bila Dax Katero Dax Katero ya chasembye yo okukola nika eri omwana w'obuwala gwe bayita Momo 19 tugenda kuba tukuletera ebintu ebyenjawulo ebibaddewo mu mwaka gwa 2020 mu entertainment industry bani abazadde bani abekwanye bani abejaye bani abakoze ku nyimbe nungi n'ebirala bingi nnyo tujja kubanga tubikuwa
webale kwe kumera ku Kakos Facts 256 mazima merere. Happy New Year 2021.